Atulaba kubuzaako nkwebaza okuba ng'ogoberera lujja wammwe ow'ensonga era abeerawo okulaba ng'abawa ekituufu mu budde obutuufu. Bakwano bange ne baganda bange amakya g'olunaku olwaleero nabagambye nti ngenda kuba nga nkyalako ewa Miss Masaka era nga bwenzijja mbagamba mukyala Lwasa Omuwaati ndi ne bossi wange tuli Masaka mukyaliddeko wano mu maka ge okumukyekingako embeera egamba ki long time no see. Naye lwaleero nasazeewo era nabasiibudde ku TV nga mbagamba nja kujja nyumyemukko naye ndudde omulabako bossi wange ogamba oti weyagala tosala mutindo tolina stress tolina kwestressinga sigala ku mulama gwennyini weeriire wenywere kokosala kyekisinga ekyo bizinesi zitambula zitya bizinesi tezibadde embi naye nga bw'obirawo mbeera yabwavuyavu kusindika abantu bajja batono naye ng'olemezaako bwekiri. Okay, so nkulaba embeera toli mu nnyo yakukankana ngaalwaki nkankana sirina bitengo talina bitengo naye besi omanyi nti wakalubya omugongo wakalubya omugongo. Oh my god. Omanyi njagala tukutuweyo abantu ekyokuyiga nti matches osobola okubeerawo nga waliwo ebikusoomooza wabeerawo ups and downs in life. Waliwo abantu engeri buli omu gye yeetekako embeera ate nemmalako omuziki mirembe. So njagala obeerewo engeri gy'ogattagatta embeera yonna omuntu gy'oyinza omugambyamu nti ayinza kuyita atya mu mbeera yonna ne bweba efaanana etya nga teyeemazeeko mirembe. Ati mirembe era bw'ogyeyo ate era bw'ojjejjako kati gwe kennyini bw'oba togyewadde naye tegeeza kukonolola. Kikulu nnyo abantu mugenda ne muva ku mulamwa n'otandika okubukira ebitakukwatako tebikunonoozezza kumbe weemalako mirembe. Obaka mukulu nnyo obwo. Nakola bibyo bikwatako yourself. Kubanga nze nkwewuunya bwewuunya ku social media kwoli TV ogiina bwaguuga naye agala kumanya nanti era nkola bikwatako ebitakwatako sibinonooza. Okay, Zerujja omulungi atulaba nkubuuzaako era nekwebaza okubanga ogulira programu zaffe ez'enjawulo. So ekiriwo kati nkugamba nti coming soon lindirira tugenda kuba nga tunyumyamuko ne mukyala Lwasa Omuwaati. Tugenda kuba nga tunyumyamuko maaso awo atubuulire embeera etambula etya nteekateeka kizaali mu kukolako byonna n'ebigwa mu kkowere bye tugenda okuba nga tutunuulira mu mbeera ey'okulaba nga ate tusala stress nga tusettinga pace nga tugaba level. Lindirira Zerujja tovaawo.